Bayibuli etulaga omwana eyayonoona, yasaba ebibye n'agenda ne yeeyonoonesa. Bayibuli egamba ne yeekuba mu kifuba n'addayo. Taata yamulengerera eri n'amwanjululiza ekifuba n'amwaniriza, era bwe yajja n'asanyuka nnyo n'alagira ne bamuttira ensolo eza ssava. Ne bamala omuttira n'agamba bamwambaze, ne bamwambaza n'empeta. Empeta tekitegeeza bufumbo. Kati ono omwana teyawasa, ono taata teyawasa mutabani we. Empeta okuva edda mu Bayibuli etegeeza authority. Kyova laba ne Yusufu bwe yafuna obwakatikkiro, Falawo yalina omwambaza empeta eya siiru. Ne paapa si mufumbo, alina empeta. Obufumbo mubwawule n'ebyuma. Ebyuma bitegeeza kirala, n'obufumbo butegeeza kirala. Obufumbo guba mutima. Towanikanga akagala akaliko akuuma noga nti, "Ah, obufumbo bwange bubuno." Okyali nabwo. N'embizi erina empeta mu nnyindo. Kale wandikubidde Mukama engalo ez'amaanyi.